kale naye mujeo kale twagala tubulira ku nsonga ya Kalifu vayo n'agamba nti yeetaaga omusondera ssente so that ayita bulungi mu kalulu. Vayo n'agamba ayagala kumusonderako ssente kati nga gwe okyogerako okinga bulungi wagenda okwesimbako ani yamutumye yesimbewo Kalifu aleme kutumanyira nakutumalira budde namugamba dda ng'atandika mwana muto mwavu munaku asula mu binankani eyo talina na ssente zennyini zeerabirira kati ate oyinza otogamba nti oyagala olabirira abalala kubanga obwa memba wa palamenti kitegeeza kulabirira balala kitegeeza kukolera balala kitegeeza balala kubayimusa ye mwennyini akyetaaga okuyimisibwa akyali wansi nnyo gaba otunuulira Kalifu akyalina n'ebintu bingi ebirina omuyigiriza okujja mu kintu ng'okunaaba ng'okulabika obulungi ng'obutabeera okukuba engatto n'ebeera nga temunyirira bantu n'ebintu ebirala bingi nnyo ebikyamuliko era nze mbadde musaba aleme kutawaanya bantu kubamalira budde tajja kusobolera ddala kubaako kintu kyonna kyayinza kukola mu kalulu kano akalulu kali scientific bw'oba nga tolina kasente kawera ekintu kisiibule kubanga ebintu byazze ku mitimbagano ebintu byazze ku TV ebintu byazze ku radio programu emu ya radio jojja okubeerako ku radio esinga okubeera entono weetaaga obukadde bubiri ate Kalifu ezo zeetaaga okupanga omuzigo afune wasula so kaakati nze nsuubira nti obutakalubiza n'abantu nakufuuka mubbi gyalaga agenda kufuuka mubbi era kutandika okutemula abantu olwakalulu aleme kubonyabonya bulamu bwe life ye yagala egende mu maaso ate nga ffe ababadde mu field yaffe tumuyambe Kalifu ajje ave mu ebyo tujje tumuwe entandikwa aleme kumanyira abantu kufuuka musazi wansawo wadde alina background y'obusazi bw'ensawo yesu tukimanyi naye akakkane akalulu kaleme mu stressinga ajja kufiira mwerere ajje mumuweemu ssente yave mu kalulu no si ku mutumu wa ntandikwa kubanga ali mubizi bad love ate covid tebakyayimba tebakyakola kintu kyonna so yeetaaga okuyamba nze yansindikirako abantu of course nga bw'omanyi omukulu mbadde njagala kintu kinkalubidde naye mbadde njagala nnyo ate ajje mu kalulu ajjewo obutumbaavu bwagenda ayolesa n'obutumba tuutu mubumanyi omuyiza okuba temubumanyi obutumba tuutu emuntu omusiru ennyo asinga ategeere nti akalulu tekazannya era tali kaddayo kamanyiira saagala aveemu njagala asigalemu ategeere akalulu bwe kafaanana ate ng'alemereddwa ate alemererwa atya yewoole mu banka ozi talina byasingayo omwana oyo yeetaaga kusabirwa ali bubi ali bubi ate wadde olowooza kyanagenda mu people power nebamuwa n'aba people power nabo banoonya ssente nabo baafu omwana ali bubi bannange Mukama Katonda amuwa omukisa ate nyamba bannesimbako omuntu bweba weesimba ku celebrity weesimba ku brand ennene omuntu oli tadooba ng'ate oyagala okwesimba ku Mercedes Benz oba kamotoka kibuli mu Ford obwedda bwangaliyo obwaggwako kakati ng'oyagala ate okujja Mercedes nabagambye brand yange si ntono brand yange ennene ebaddeyo emyaka 3 mwetaano nga ndi mu entertainment oba abantu bagaggawaliddemu nga bakabeeramu emyaka 2 naye ate nze owa 3 mu 5 nkola ntya so yesimba ku kintu kyatajja kusobola era Mukama Katonda amusaasire alabe abeere mugezi kuba tetwagala mujja mu makumi olunaku lw'okulonda bajja kuba bamusibye ng'abantu bonna bamuwola bajja bamusibye ng'ate bamusibidde mu gundi ennyingi ennyo bamusibidde emakinde bamusibidde abantu bonna lwekyo alina okwegendereza tetwagala kulaba simanya aganaga simanya Kalifu agasimanyani ng'ali mu kkomera nga bamusibye alina okwegendereza ennyo kana akolo kajja musibisiza bwereere atuuleeka awummule
Honorable tutunulira ku ssaawa eno abantu ba people power bonna bavuddeyo ne badda mu NRM balabye nti essaawa eno balemereddwa nga babajjo waliwo n'omusajja bamuyita aludde nnyo mu byobufuzi Mwivule olowooza abantu banene essaawa eno nabiteekisiwaako bala essaawa eno omuliro gubookya abantu bano bagenda mu people power kunoonyayo ssente si bannabyabufuzi bagenda kunoonyayo okufuna kasente babeere bulungi kakati bwe batuukayo nga balowooza Bobi Wine alina ssente zafunye kuva mu bazungu nze be nawulidde kakati batuukayo Bobi Wine nga tabawa nga bagamba wano tuli mu kulwanirira ggwanga tuli mu kulwanirira natamanya nti adiringa n'abasuubuzi bajjo musuubuzi wa bivu oli basajja mivule naye bwavu bwamuluma dda ku kaboozi n'ensi yonna bwavu bumulumye akati ayagala kufuna ssente ali mu myaka egifa kakati goloka omutawaani ayagala ssente ayagala kintu kyonna kyokola ayagala President Museveni njagala okola ekyomutawaana ompe emmotoka negenda okugiwerekera dabo kabiri eneereeta ebintu okuva mu kyalo byalima ali mu myaka gifa olwekyo nze tusinza nakumunyiigira nakosobola nakumugambako ekigambo kyonna ekintu kyeyakoze ayagala kubeera bulungi abantu bonna banoonya kubeera bulungi kati bagenze mu people power baali bateriiyo kubeera bulungi tebasobola kwesibayo n'abalala bakyavaayo okujjako katufe abayingira mu byobufuzi nga tulina ku ssente zaffe tusobola okuyimirirawo ne tuyimirirawo ku mugongo ne tulwana abo bonna bamwetoodde bagenda 2021 mu April omuntu agenda okusinga okuvuma mu ggwanga mwe bamwita Bobi Wine nakirangira dda bajja kuwemula Bobi Wine bajja kuvuma Bobi Wine bajja kukola buli kantu konna akabi Bobi Wine kubanga bajja kuba nga tebafunye kye baagala ne ssente nga tebazifunye oyo ali mu kunoonya ssente naye bonna bali mu kunoonya ssente basajja bantu banaku abantu ba people power bavayo bagamba bali mu struggle mwenga abantu abaludde mu industry and struggle okitegeera kyakubanga because bagambye struggle si weetoweeri beenoonyeza byabwe struggle baani abagenda mu struggle buli bantu bonna babaako ekibatwala mu struggle kati ffe struggle abantu gye balimu ya ssente obwavu bubalumye nnyo nebubatabula emitwe basinga bagenda nobakolako research y'emitwe mitwe gyayonoonese bwavu bubalumye bwavu butulumye ffenna butulumye ebbanga ddene butulumye netuwunga n'okuwunga omuntu notuka okugenda ewuwo ate ekawa nyininyini oddukayo toyagala kugendayo bwavu nga bukuluma obufunfu nolwekyo abantu abo ye struggle gye bali mu kustrugglinga life ne si struggle ya kutwala obuyinza kinene nnyo eno military regime eno government y'abannamagye ogenda tosobola kugijjako n'amayinja oba na bifunfu bategeera bintu byabo okujjako nga America yetuyambye nejjano netusuulira abantu beyasuula mu Sudan ne bajjako abantu niffe tetusobola tuli baavu nnyo tetulina kye tusobola kukola ate omuntu yali omu asobola okukola eyo struggle mwamuvumavuma moolo biki n'abanyiigira n'abalekera ensi yammwe besi yali alina ku maanyi naye bano abasigadde wasting people's time